kuwandisa abagala okwesimba okuvuganya ku bifo eby'enjawulo mu kalulu akabindabinda kwakomekkiriza akakiiko k'ebyokulonda okuggyako abo abanaavuganya ku bwapulezidenti. Wabula kyeyolese mu bibiina ebiwera ng'abamu ku bammemba baabyo bwe baganya okukkiriziganya n'ebyavudde mu kamyufu k'ekibiina bwe batyo ne basalawo okwesimbawo ku bwannamunigina oba independenti mu kibiina kya NRM mu disitulikiti y'e Sheema. Ssentebe waakyo ku disitulikiti minisita Eliyoda Tumwesigye ne minisita Moleka Mukama nga ye mubaka omukyalo owa Kazo nga bombi baawangula mu kamyufu basazeewo okwesimbawo ku bwannamunigina oba independence. Tubuuzizza abakulu mu NRM batubuulire kye bayinza okukolera bammemba b'ekibiina nga bano n'abalala abagwa mu ttuluba ly'erimu. Awaire akakwasa empisa ke tuyita code of conduct n'oba nti osazeewo oleme kikola oli supposed gobebwa mu kibiina, naye mu kibiina kya NRM bakugoba ng'omaze kuyita mu mitendera tebakeera bukezi ku makya ne bagamba nti tukugobye. Ekisookera ddala baba alina akakiiko kalina okuwulirisa, akakiiko akakwasa empisa kaba kalina okuwulirisa, ate era bwe bamala okuba nti bakuwulisa bamaze okuwulirisa ne batwala ekiteeso mu Central Executive Committee. So bayinza okusalawo bakusonyiwe, bayinza okusalawo bakususpendinge, bayinza okusalawo bakugobe. So ebyonna akakiiko kalina obuyinza obwo. Sana kitegeerekeka nti ssemateeka w'abantu ebbeeto okwesimbawo nga ba independents akatuubagiro kano we kajjidde nga mu kitundu kya Mawogola North naye ekibiina kyalemeredde okusalawo ani aba akikwatira bendera. Kino kyaddiridde akakiiko akasibwawo okwekenneenya okwemulugunya okwava mu kamyufu k'ekibiina okusindika okwemulugunya kwa Shats Musherure mu kakiiko ka NRM ak'okuntikka aka SEC ke kaba kasalawo eggoye. Okulonda mu kitundu kino kwawangula Sodo Kaguta muganda wa Pulezidenti Museveni nga naye kati yasazeewo okwesimbawo nga independenti. Lumumba abulidde bannamuwulire lwaki ekibiina tekinnaggwa kyawanzeeko dduso mu kitundu kino. Baleeta ensonga eripooti yaabwe eri Secretary General ku lunaku olw'okwewandiisa olwasooka. So nga tetusobola ate nga tebasazeewo ani asinze, nga kiba kitegeeza nti Central Executive Committee erina okudda mwetuule okutunula mu nsonga eyo. Naye olw'okuba obudde bwali buweddeyo, nze Secretary General nga neebuuziza ku bannange be nkola nabo wano ku kitebe n'abakulu b'ekibiina aba SEC ne tukkaanya nti tuleme kusimba omuntu, tuleme kuwa bendera ya muntu yenna okugenda ne bendera ya NRM ku kifo ky'omubaka mu constituency ye Mawogola North. Era ekyo kyennyini ate kye twakola ne mu constituency ye Bukanga, kubanga nayo waliwo okuddamu okulonda mbyalo musanvu, so nayo bendera tetwagiwa. Kinajjukirwa nti akamyufu ka NRM kalimu emivuyo mu bitundu bingi ekyaviirako n'abantu okufa mu disitulikiti omuli Katakwi, Isinjiro ne Bugiri. Ekibiina kati kyetonze. Aba NRM mulimu amu we twakosa abantu abatali ba NRM, either fa abategeka oba abakandidate oba abalonda oba abalondesa. Mbasaba mutusonyiwe ebitagenda bulungi, naye weba ye yakola empisa embi nga musango criminal, mulimu empisa embi omuzungu kyayita crime oba criminal, tugenda kutwala mu mbuga z'amateeka. Ekitunuuliddwa engeri ekibiina gye kigenda okukwatamu ensonga z'aba independents okwewala okusajjula embeera naddala ng'ebula emyezi mitono okulonda kwa bonna kubeewo.